Mwema lenyo okugoberera Ugandan Lifestyle. Njagala okubajukizaako Lifestyle Media. Kuba ku namba z'essimu ziri ku screen. Awo ofune Lifestyle Media. Bajja kuvugira drone ku mukolo gwo bakukubira ebifaananyi ebirungi. Ate bakukwatire n'embaga yo byonna. Tutuukirire. Edgar Wycliffe sali cameraman n'abasigadde. Bajja kukolera omulimu obulungi kuba ku ssimu eyo eriko. Kali, natenga bulijjo Byansi Reloaded. Bangi, mulibeera likirivu ku Byansi. Bingi ebyaliyo. Naye nga sinaba kubigendamu. Kansoke ntwala omukisa guno tubuuzaganyeeko ko ng'abantu. Nja kubuuza ku sisita, ogamba tya mwannyinaze. Oli otya mwannyinaze omulungi Rose Gamyansa. Angulamusizza. Nawe bali kubeerayo. Kutumidde. Nentumirako sister wange omuto bakuyita Tasha. Oliota sister Tasha tebisasa. Hey. Nkulamusiza sister nkwagala nnyo. Kale, nja kubuuza n'emikono gyange gye musinzira mwenna. Oliota Abigail, how you doing? Abigail Immaculate. Kale, mwenna mbabuuzizaako. Ogamba ki omuwala Madina Nansubu Gadina Dina? Ondabira mami meme n'omugamba mutumidde. Mama meme mugaye mutumite. Kale, otyo. From there, nja kubuza basigadde Anabukanza, Scofia Namande, Nakaye, Ahmed Ahmef, Zaitun Zaitex, Mariam Nekesa, Mubarak, Mugenyi Mubarak, Obeda Wamani, nyo. Obeda Wamani, nyo. Then, nja kubuza kwani, Muyonjo Joani, nawo mechichonjo Sheila Powers gutuva ko 24/7 nkulaba ko na Male Maria mu Helena Nkunda na Jemba nabide passe mubira banji ere mikono nya watiro ku ngamba bandange ema tubuze ko bandange ne mbera bida nadaba batiro kujja ku messenger na ye mwe bali kubera kale mbagalizo okutula okulaba ensonga zo omusezi Otule muze kenenye. Utu eri era otu bayogera. Kati neno lutu ero yagala kwejjo kuyefunza. Nunga na junga. Soboleke. Omukazi tugenda mu akola yeye ejjo. Ata ino jigulia. Ugenda jigulia saga byatuleta ko wano malalago. Ino jigulia ogano otya ujawajo fumba ali tomanyi. Gira nawe yangu mbele kumpita geza na giro edokola chi alikakasamba wale mbele kwa kina afuka mbele kumpita. Basi kati mfumbiro bokka mwebali munda mukola kijango bifumbe mwala ulira omukazi gwe wawasa ogambi echi mwala mfumbuze gede bifumbe mukola omukazi gwe tandi sokka kajjala ali mukumukuna kuna tandi sokka kajjala kimbuke kama yindi wano ndi bawo atleta sokole naba no nyamboko kama yindi ndi wano wano nange ndi bawo wajja fumbe mwebe yeso ana Atandi shokuogere ebisongo vye. Kaliwa na shokuogere atenga ufumba. Ngale kera wa shokole kama roko kwa mwana wali. Lati wo furo. Mwa mukuma. Kuba. Mugenda mulwanjeri ne mukazi wa mweze marofu mbe vaza go ba mujja kutuyire ba mugenda mugenda mugenda. Kuba kola ika kuyagana na kuba ndo. Mbe vaza. Lati wo furo kwa wali. Oduka. Onirusa. Onirusa mkazi. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
tuvudde wala naye bange kale fumba bano bana asoboka ati kano tujanga mukamwe nya namulabi akuba baka sama nina mpula ula bingo vemo kugire kigambo chuna ja kumfuna mu buzibu ye watesemo munyi. Yasalawo okusula mu ddiiro songa ate ku obwo ekiro baali balinayo omulimu gwe baali balina okukola ntegeeza ogwo kugenda okusera batuguza n'otugula aliwo kalina etandika tulina okugenda ogiyimiriza erementi tulina maasoolwaaliwoekyenda ekiyinza okukola olaba obuli omwami muteegaya Kati gwe genda omukwasaganye
Kyetutaamanya nti omwami Magandaazi yalina enkolagana y'enjawulo n'abantu bano, ntegeeza nti naye yali musezi. Era tumulaba wano ng'ayolekera eri Mwebe ne Nabyonga ng'alina ddiiru gy'abaleetedde. Wampasize n'emmere, ffe tulya nnyama yaffe enka. Njagala kantu kaffe kali. Akati akantu wigenda kiba kabaka genanga woli ettooke woliteera kaka. Anjaga kulaba kusokondage kusokondage. Gwa kulimba ya gwoyagala ogiraba akantu wigali. Ha. Yadde kagira. Amatooke galike. Aa katugateka amatooke. Amatooke galike. Wekijogenda akaba. Leta ndabe ko tuleta tulaba. Akantu kaka no shagalo gamenti chiyo batugaba ba mululu. Akantu kako. Naye nga kawunya unya. Atukunyaunya bwe olira ulwachu ulingiriza mbuka unyaunya bibiki amatoke nzinga mbagale ke njagala kali ke kankolera akantu akuyibinga tuvudde ku omulimu gwa ngamba ko omulimu gongu ina muganda wani ngagu bimi debicha kakati kansoke nkulire aha nino omusajja yampa domuli bwa rusuku ayagala muserera rusukulu mpulira naye mbawake mitwala abiri abiri. Mitwala abiri, nga daba nge mitono. Mitwala abiri abiri, ondekere ziri kuluwa mbili muna kupata nye nsambu. Mitwala abiri abiri, Nabyonga, olaba chukula. Mbili abiri, buli muntu abiri abiri. Nabyonga, china akula. Anono olaba, baso kakulemagana. Ole mitwala nsambu, jeba aliba musabye. Ngata ziri nao mkada ako. Wabula oluvanyuma, batu kakunzikiriziganya. Tunula bufungi ono yali bawo saagala wennyingo otunule bulala. Mitwala abiri abiri jimba wako. Bazongera musigenda. Nga lwaki? Ogonze sente nawe ninofunako ebintu. Sente zoba tukuyiridde tukuwoolidde. Mitwala abiri abiri sente ntini. Gw'otwalako abiri ne muganda we. Walayi gwe nina bukukubwa mu olw'okuba mweyagaako ne mwekyawo. Naye sente ezo wandiyongeddeko muganda wange. Mweve, ezo sente zimala. Maganda zisabwa. Nawa bana yongedde ko sente sigenda kukola. Naye sente zo twandigenze nezo. Sente zo zimala Nabyonga. Obusungu obujjawa sente zimala. Wandikiriza gani? Mbagambye sente meka. Mitwala abiri. Kwa abiri mutuwa ke 10 nawe nosigaze 10 oulanga. Ee buli muntu mitwala abiri abiri. Ona abiri nawa abiri. Mitwala nsambu. Ate nkubulidde n'amazima guli omulimu gwe twakola wasigalo mmanja. Nze zange kashi wekumalira wetiti omusajja walabira nti olusuku lukazi. Kashi asasulirawo. Naye ng'omulimu ogwo twandikusembeza. Asasulirawo. Nsooka nimba waako 10-10. Bwe lumala okukala nga mbongera 10 eddala. Oyagala sooka tuwakose 10. 10-10. Kitegeeza awo tuba tugenda sera katono mbawe 15 mbawe 15 kasalukira nga mbongera etaano. Twagala zonna omulundi gumu. Kitegeeza awo osasuddeko ezo tuba tugenda sera ku katono dukale kale mu kazi. Omusajja kyayagala lwonna lwagala nga luli kutya. Lwonna lwagala. Ayagala nga tewasigadde kitooke kiramu. Sente mwandiyongeddemu. Emitwalo 20 muganda wange nawo akasente okalaba. Abe gwe olaba nga ezo sente zisobola okutuyisaawo. Ezo sente zimala. Okujja kunawe ng'ogenda bbaako. Nze kasitoba ng'olina ebikola tugenda ffenna. Nakubuuzizza ebyama. Nabyonga awo kitegeeza tuba tujja kukola. Waba walikiriza naye baba naye weegira weesiba nnyo emabega. Nabyonga oyagala kuleeta byemabega. Bayize wasinakumba ku kifi n'enfunako ekifi. Awo ne tutambula bwe. Ofunde we mutera n'ekifi agende ng'ali ali agire nga naffe tukwasaganye ebiddako wano. Funa omutera awo.
What's the matter? Ndiyo watali wala, entamu yangu jiza. Entamu seina vizu. Magandazi mumuli vazu kucharo kuno. Anzu manye vyangu vikoli lao. Saga avi ntuye vyo. Umuli mtu ino guko la fena. Vyangu vikoli lao. Nabi yungu ino banga wete gese. Choko kwa temu na hao, saga lao. Ndiyo chen kwa ta chen tu wala. Magandazi, mpugambia kuwa ako sigami niti choko ata chen tu wala. Sala. Obude bugenda. Fino genda na byongo inokola byo nabyo okulango okimanyi achi no twala saga awe ngimbe byo nabyongo atumanyi mukazi woto mmanyi kwata saga la wera bide sawa mmekazi tuino chisinkana obudde na otegero obudde bafo obudde otambulira nabyo ngandaga romaize byo okulawo ku speed en mere eta gufumbiwa zoko juwa ta uwede kuto yagala watu obera obwezi kati oli oko wemola bwezi wawasa kola ji Baba kwa mbuze chintu etu. Ketinga mungu ebintu njagala egu nabyo bintu ngenda bitegeka. Kakati olugendo nduise mbulunji. Kala kadagala muntu nyeze muko kasai sayo. Kwe gamfune ne kumikisa. Tuzi. Kakadagala mu bado ja kuona onero omulimi ya degwa gulesho bado ja gutinga. Nabyo nga mfinde ku miko gundi kudagala kadagala omuteremu. Mufuni dagala kakade akademesho omugundi omulimo okufa. Kendo no gumandu kali mandu gendo omuge. Sister wo yuda na iba hachita yagala. Nabyo nga tuvula ano ufumbo bwa kulema. Sige. Sister go ino omukazi. Nkulaba. Nabyo ngojja kunfunamu obuzibu. Agwe kulago ino omukazi. Era tumulaba yabasabe ddagala asooka agende ye yambulule. Ebisirani byonna ebyandibadde bimusisinkana oba bibasinkana nga bagenze ku mulimu. Era bwatyo yayolokera n'anaaba. Bannange omusajja anaaba amazzi ne alinga anaaba eddagala ly'omusaayi. Oba omusaayi gukola ki bannange? Kumbiri kwa mtu. Daba na hawa msai. Sige guno kubira kufisa kubafuga banaba. Che uisa hini. Njoyo ima gandazi. Alimu kuna hawa msai kwa wafu. Amaliliza guna bide mtu. Katuso katu yengiri mpola mpola tulave. Kwa mazo kubanga anawa. Ndave dhabila chiche nye nchitufu chavada anawa. Notongo itemuli jemi. Anawa bide wanumulanda. Mwe chakereza obulungi ogwo musaayi gwennyini ogwo musaayi ogutabuddwamu ebiddagala ddagala kati oba kakodyo ki naye wagenda okunaaba bina abadde kodyo gy'abadde wabadde eyo okugenda okusera era eddagala eryo mwebyali wadde omusaayi ebirebete kale n'ebintu by'ensi bizibu ono ye yanaabira mu kiyigo abala bo banaabira wabweru Naye tetujja kusobola kubalaga bwerere bwabwe. Naye byolaba mu katambi ako beebo nga banaaba. Era okufuna ebifaananyi ebyo twebbiriza nnyo mu bunkenke obuyitirivu kubanga bainvestigeeta baffe baali kumpi we bali wabula ku bunkenke obungi we baasobolera okukwata bino. Twali tetukimanyi nti n'abasezi babeera n'eddiiru era bwe batyo. Mwebe ne Nabyunga baayolekera okusinkana magandaazi ku ddiiru ey'okusera gye baali boolekedde. N'olwekyo gwe wenna alina ky'oteesa osobola okuweereza ka audio note ku namba y'essimu gy'olabakawo ku screen wansi.